bonna mu byobufuzi bwa Uganda kubanga singa bakiganira ne bagamba katukolagane n'Abangereza ffe tubeefugire bano bonna bansobodde okukikola era singa Abaganda tebaagaana bandibadde bakutte ekintu kyonna nga bakikuyu bakikutte era bano abamawanga mulala bakiyingira mu buyingizi mu gundi mu Kenya so nga ate tebayinza kukwata ne bakiza maanyi ga bakikuyu oba n'abamawanga amalala abasalawo nti no kababeere nga balinnya ku nfete bannaabwe abalala naye Abaganda bayagala ekintu ekituufu b'okuyimirirawo era singa bali baagala kufuga balala bandibadde babatunda. Museveni si mugezi nnyo nti eka yakoleyo n'Abaganda bali basobola okubikola bwe basobola okufuna chance esobola okubikola bandibadde Olunyalawanda baluwera dda nga babazingako dda nga babazaayo dda ewaabwe. Kale n'olwekyo omuntu ali enkwe kizibu nnyo omuntu kugamba kiringa omuntu okuba nga mubbi nga eka yasobola okubba ku kyalo oba nga musego eka yasobola okuseega ensi yonna yonna abantu bonna bafuba bufubi okubeera abalungi kubanga ffenna abannabbi baatujjira ffenna kutulokola ffenna tulina obuzibu naffenna tusobola okubeera aboonoonyi naffenna tusobola okukola ebyo byonna abeerowooza nti obubi bubayitiridde nti balina gundi bebabisobola obubi obwo n'abantu abalina okimanyako nti simaanyi obubi obwo bunafu amaanyi gali mu kufa okukola bintu birungi newankubadde ng'obeera onyigirizibwa ekigende wala enjala ekuluma n'otobba wadde ng'owulira obwetaavu obw'okubeera n'omusajja oba n'omukazi naye n'obeererawo wadde ng'owulira kwega we wali amaanyi so sigamba nti amaanyi gange gali mu kugenda n'ennyandaala ebyewalo n'enziba buli muntu yenna n'enseegula buli kifulukwa n'ebintu ebifaanana bwe bityo kati Abaganda ogenda okugamba nti nno obotaze bwali buba nti baali mu buzibu baalinga omuntu abuuka ku nnyumba ekutte omuliro kubanga n'egy'oli muliro gujja kwokya ate nga n'egyobuuka gy'ogenda naye eriyo obuzibu wano gy'obakuba kwa Trade Center twalaba abantu nga babuuka okuva ku kilomita ey'ekikumi alunda obulungi nti okuva omuliro n'okufa ekigwo n'alunda nti kaŋŋende embuuke waakiri naye ndeke kusiriira nga mpulira omuliro gundi ekitundu kale nno yeyo embeera y'abannaffe bakyogera nnyo nti Abaganda baleeta Museveni naye ate nga bw'oba otudde n'olaba baani abaleeta Museveni si Museveni kale Abanyarwanda bonna abava e Rwanda kati batakyasobola nakwesosolamu baali Abanyankole bennyini aba bayingiza mu society yaabwe ate ne batalifulumanga kwogera nti Munyarwanda n'oli kimu abalala yeriyo pota yennyini yabakwata n'abayingiza kubanga oluvannyuma yali Zambia yayogera nti yali abamanyi Banyarwanda n'abayingiza mu intelligence n'abajuzaamu bangi nnyo kubanga bo obuseegu tebalina konsonga balina obukopo bwa caayi bwe bagenda bagabira abasajja basobole babawa ebyama biki ebigenda mu maaso kale ye obote yennyini babo mu north bennyini bayinza okukola bakyogera n'abasoga ababawagira nga baggyeko constitution abo bonna abaasirika nga ebintu byonna bigenda mu maaso ne batagamba nti bana constitution ffenna gye twakkiriziganyako lwaki evaawo kubanga bw'eneevaawo ki ekinagaana n'endala enejja okuvaawo kwega omuntu alina okulowooza mu maaso okulowooza abantu abamu oluusi beesaasira emitwe okitegere kubanga tewandiroozeza nti omuntu ogenda oba okudduka emisinde oba bikyajjako wanyo naye omuntu ayinza okugalamira ku kitanda n'olowooza bulowooza n'ogaa nti kino kiyinza okuba ekisobo nakyo ne bakyesaasira kubanga kasita constitution yaggyibwawo ne basirika obusirisi ne baleka obote ne bamuwakoga nga bali bamuwadde kyeka etaliiko kigambo kyonna kati weekolere byonna by'oyagala kati kwe kuyingiza Abanyarwanda abagwira kubanga mwatano bajja 59 baali tebannabona kufuna butuuze nga bayingiza dda mu bintu kubanga bwe baviira ewaabwe e Rwanda newankubadde nga bamu bakubira nti bajja bya myaka 10-12 ebyobulimba abantu abasinga obungi abo bajja mu myaka 58-59 abo babagobera ewaabwe kubanga oli bwe baali bafuga nga tewali nsonga eyiza baleeta nga tebakyalina abakutu be baali bakozesa obuddu kati nga naye ensonga tumaze ogyogeraku nti kintu ekirala kyembadde ndowooza mu bintu bino n'ebyobulabe bannaye mumpulira tululira bulungi nnyo mulongo ebintu bino n'ebyobulabe bigenda mu maaso ku Buganda ekintu ekisinza okuleeta omutawaana buli omu yeebuuze waakolera ekintu ekyonoona ekyobulabe eri Obuganda waliwo engombe eri e Kampala kati ne bagamba omutabani w'omugagga gundi yawasiza muwala w'omugagga gundi w'omugagga gundi paka mwete ekyo gani mugagga nti obugagga Abaganda mwennyini ffennyini tuteeka okukyusa ekintu ekyo mu Buganda omuntu okuba omwavu tekyamufuulanga wa wansi
omuntu okuba wa wansi yayinanga kuba muntu wa mpisa mbi. Abantu bangi nnyo ababeeranga nga basajja si bagagga naye ne bakola ebintu ne basitukayo ne babeera nga bamanyibwa ng'abasajja abeesimbu abeesigwa. Obuganda bwayagalanga nnyo ebintu ebyokutambuza, simanye okwogera n'essimbo, simanye okutambuza essimbo, okwogera n'obuntu bulamu, biki ebyo n'ebintu bwe bityo eby'omwoyo omulungi. Obuganda bwabyogera, bwabyagalanga nnyo nga by'ebintu ebikola omuntu okubeera wa class eya waggulu. Kati nga toyinza kubeera muntu ng'oli wa waggulu ne bakuwulira ng'owemula ne bakusanga ng'ositamye. Kati aba waggulu bw'asitama n'akanyuga amalusu ne gava kunumiizayo ne gagenda gakubeeyo ebisenge ne gadda n'akola atya kugamba ebintu eby'ekikanga ekyo nga tobisanga mu bantu balina class. Abakazi abambala enkunamyo n'empale ey'omunda neerabika na biki byonna byonna n'agamba naye nti ninaki ndi mukazi ndi wa waggulu kubanga nyambala empale nezindabika kubanga nina ssente. Ebintu ebyo mu Buganda tebyali mu kudda mu buwangwa bwaffe. Kugambye niyambala ekiteeteeyi kikuma, tolina kwambala nkunamyo okulaga nti oli mukazi nnyo oba okukwata n'abaana n'ogyejja munda n'ogyerera kungulu. Tekitegeeza nti olwo ofuuse omukazi ayitiridde asinga abakazi bonna, kubanga tunagenda tukulaakulana ne buno enkunamyo zijja kuba tezikyatumala n'ogandika nzijeyo n'abaana nze mutere ddala kungulu nsooke nsikirize nnyo abasajja okusinga abagundi abakazi abalala, kubanga bulubanga lwe lutalo olugenda mu maaso. Naye kwegamba embeera eyo ey'okugamba nti nno tulowooze nti nno omuntu, kubanga ebiseera bino byonna obadde olaba nga biseera bya miini, maama nnyo bwe yagadde n'ennassulu yabadde n'ennassulu. Kakati nze ekyo kye nayogerako n'omulundi guli omulala nti abakyala bayagalanga abaluulu kubanga mbuba omanyi gundi bamalya mungu, omanyi malya mungu beba batambulira abo mune bamalya mungu. Naye tewali bwalaba yakala mugundi mulugwala ali mukivulu mugundi mukivulu asiika byennyanja mu Karaayi, bonna bakwananga bali mu gavumenti bwobanga abalugwala be baali baagala. Okitegedde kweganga bagenda banoonya bwe balowooza nti nno balina ssente mu kwagala okunywa obunyeebwanyeebwa obwa ssente ezo, ate n'azaala n'abaana. Abazungu kyebakugamba nti fumbira kyonna kyoyagala naye tozaala mu mbeera eyo, ate n'azaaliramu n'abaana. Gwe mutawaana kakati gwe tusanga n'abantu baffe nti klaasi eyo ey'obulimba kati ejjudde mu Buganda. Abantu abeefula nga bagunga si bawaggulu, ate nga bagenda bobo boovulira bavuma abantu notayogera Lungereza nga ye tayogera Luganda. Nalokaka nze ekyo ekibibi kisolo ekyo kikyemusimye ekiringa ekiswa olwabuuza ekibibi mukakati bwe mugenda kukikola ki? Omuganda tamanyi kibibi, atamanyi lumonde bwe bamugira nakani bwe bamubyala. Kale nange siri mubyazi ali awo ali professional, naye kwegamba nkimanyi kino kyekiro kiri. Ate ne bw'obanga tokimanyi tobuuza mu ngeri yakwefula nti oli waggulu nnyo okusinga ekibibi ekya lumonde ekirisiza abantu emyaka n'emyaka kavanga Katonda awa abantu magezi gakuzimba lumonde mu bigundi mu bibibi. Kubanga n'abazungu bano babakola obumonde, obuzungu nabo babusimira ebintu ne bigira nanka n'ebigulumu ne babuteekamu basobola okubugyamu ng'ettaka ligonda. Kati ebintu ebyo klaasi eyo abo be bantu abo abatutunda abo, kubanga ekintu kyabwe kiri kimu ssente. Tulekeraawo okusinza ssente, tulekeraawo okusinza ssente, tusinze ebintu Mukama bye yagamba okusinza, obwakatonda obutulimu, empisa ennungi, okutegeeragana, okwagalana n'ebintu ebitugatta ng'olulimi lwaffe ne lutuwa okuba nti tusobola okutegeeragana ne twogeragana ne tujjawo obutategeeragana n'ennyumba ezitubaamu. Nga bwe tulukozesa essaawa eno okutegeera ekintu kino, tulekeraawo okusinza ssente, kubanga bw'owulira abo abantu mu bugundi Kabaka bwe yaliko baaliko. Kabaka bwe yavaako ne bamuwa obwambase, Obote n'amuwa obwembase, gundi ne bamuwa gundi, gundi ne bamuwa minisita. Obote bwe yavaako Amini n'amuwa obwambasada, gundi n'amuwa obwa gundi. Amini bwe yavaako Obote tulaafuuka kansala n'afuuka gundi, nti gundi bwe yavaako awo n'abeera memba of parliament. Gwe maanta gwa ku lujjuliro, gwe tolina kyokkiririzaamu, gwe buli wamu obaawo abo yenna mutta oyo be batta Muteesa abo be bajja Bassekabaka be bayiye omusaayi mu Buganda abo ate bakyakuyiwa omusaayi omulala mungi nnyo, omulabo ow'omunda ayagala kuba ku mutwe. Awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Bannange
nga tutuuse ku nkomekerezo y'entegeka yaffe program. Bannange nebaza nnyo, twebaza nnyo Mulongo, weebale kutuwa byafaayo ebyo, weebale kusomesa, okutusomesa bye twali tutamanyi, okusomesa okw'amagezi. Oli n'owuliriza ekigambo nga ddala kikuwa okwagala ensi yo, kikuwa okwagala byayogera, kikuwa okwagala okubeera ng'oyagala okiwulirize okiyige. Atusomesezza ebigambo ebirungi ennyo. Ekigambo kyempuliddemu n'omuntu omulala, ddayo otandika Abaganda tutandikire okukizimba oba okukirowoozaako.